Kale, mbala msi zako umeba likubela yo. Ngao manyiti mguanga mtuna abantu abada saga. Abada sagira mintunga omchala bad black. Ye Eva. Abeda o kubanga. E walo talo warumba. Tayaga nuza kumuma njira. Bad black ono. Atabuki de aben TV. Na abana angira kumkozi wabwe. Kwa gami nti asuso kubanga azu ngira kuchikomerache. Bad black agambi aben TV. Ntimuina omkozi gumawe motoka esikacha kawundo. Black. Na agama tumkoza ya mutami. Asuse okujja kuchikomera ache ne yegadangira ngaku abalalise nabagama anti kushitundu kwasula si bantu balungi omukozi ono nakulumu bajja kumukubirayo agama cho omukozi asuse tabogedde manya ne yalumiriza anti wa NTV ntinagini motoke ne yakawundo eya black ajja nyo kuchikomera ache ne yegadanga nabawala banneyibazi be. Kino kimutabye kimazeeko emirembe kubanga buli lwajja Bad Black agenda okuzuukuka asangawo obupiira obukozeseddwa. N'agamba nti abatali kitala agenda kuloopa ab NTV n'omukozi wammwe. Era abantu bagambye NTV Uganda the employee you gave a car model Harrier Kawundo always dash women near my home and throw the condoms. Kindly I'm going to find the company. And it's black color nkoye. Mm-hmm. Our area is dangerous, full of mad people. They will destroy your car. Bad Black abantu ku Snapchat bwe yagambye nti banne akalundu kenvaako kabi nnyo kajja kukosa kajja kubononera bajja kubakubira omukozi wamwe emmotoka ebajyonoonye. Mubeere beegendereza nnyo omukozi omugamba alekerawo okukola ki? Okuddamu okujja kupanga ku geti yange mbaigena okufuna kuzaaloki alime kujja kupanga ku kikomera kye kwakosezwa obupiira n'abakazi n'abusuulaawo ye mukyala Bad Black mbukambu wabungi alaalisa aben TV n'alalikiramu n'omukozi oyo gwatagedde okwatuukiriza wabula agambye nti omukozi oyo avuga emmotoka ya kika kya Black hali ya Kawundo ajja neyegadanga n'abakazi ku kikomera kya Bad Black ekintu kimazeeko emirembe era abalaalisa agambye mwegendereza namanya ebinadirira. So yo Bad Black tuja honga tumanye mkosi kwa yanategeza. Na abe ntivi bayo gira ko. Bajia kweno nyambo la mpula balabe. Kupo nani nga msajja nga bamu mtu kwa HK cha Black. Nga ya hari ya kawuno. Edi kwa watu kwa Bad Black wano. Bebantube manyi. Ba freelance boku yo gira chiba agadi. Ejimuli kumutima. Cha hongera taga la kumanya chikula chi. Chirira chidirira. Okusinza kurambu babu kwa tabatio. Mwepe na wagadi wa mtukanya. So yo yebe vige na maso. Katukusabide Bad Black hato mkozo ono, alikirao kubanga mwana tuwa kumalake mene mekuketi nukusu lilangao obupia. Nze wa Emmanuel, mbukulinyoku wanga mtu kubirira.